Olunaku olwaleero lwakutaano obudde bwa kinyi kagobe olunaku lulungi njagala okubuuzaako omulabi wa Gudde TV alaba the AIDS amakya g'olwaleero nti wasuza otya oli otya ndagire Doreen Tricia mu kanyomero kaffe aka social media olwaleero ndi wendi nnyo okubanga nkutwala mu maaso era nga tugenda tandika butereevu mu biseera bino ebya COVID tetujja bivaako nnyo kubanga bye tutambuliramu tulaba ka video kano kegenda okulaga aka trending ze kagenze viral nti obutawanguko maka bwefaanaganyako nga kino kyennyini nnyini no n'abakyala bavuddeyo bayina bye batuuseeko munnange balumye ogwa waggulu bagamba nti temujja tuleka feka. Katigenda saba producer wange antereyo akantu akaliko domestic violence tugende mu maaso tukalabe engeri gye katambulamu n'omukyala ono gye yakitinzeemu nga kw'otadde n'omwami we. Agarika wagataddemu naye naffe leero bazzenga batusoma abawala abatayagala kunaaba amannya abatayagala kuyonsa simanya abasaba ennyo ssente tutwaleyo butereevu tulabeko kwabo tuwulire ku mannya waliwo oli enjagala okulinkanteerayo abagala okubakyalira natebagaba yadde ebibiri muli balwadde babakyalira muli balwadde ku ssomero roni naawe umaru wimkirifu shafiki dabirasi dabirasi dariki mahadi Calvini, Ian, Ibra, Eddie, Morrissey, Abe, Jaka, Hassamu, Innocent, Habibu, Faizo, Emmanuel, Nelson, Robert, Rick, Abe nawe. You know. Kaseera kano abasajja babadde bevumbulidde omuzo gwo kuchitinga simanye no bamuteekako tractor driver ateno zi supergeti ateno matoke dero kabagudde munno baba kutte kati kansabe producer wange antere ya akantu ako ngawe katambudde nze kanyumidde kansubire nti namwe kagenda bakola bulungi. Spaghetti. Oh, it's one man I wanted to buy spaghetti from, but he didn't have, so I told him to call me when he restocks. Okay, pick his call. Babe, there's no need. I don't need spaghetti. Do you need spaghetti? Babe, I said pick the call. Pick it. I said there's no need. Sam, pick the call.
Come on, pick it. Emma, want to come between us, baby? My phone just died. You think so they're wise? Amazima go gali nti abakalu kalu tebajja busera naye naffe twabazudde charge ebeerawo gobogamba nti supageti ate simu eweddeko oginyiga nkulaba nga nkuwa charge ng'oteekamu kale kansembeyo akantu kamu kokka mu biseera bino enjala eri bubi abantu enjala ebaluma naye ate munnange waliwo omusajja mukulu ye ogw'okulya gwamufuukira ekirala ne bw'alaba ng'oba akamere okasudde ye tayagala kwonoona mu biseera bino kansabe producer wange abanga akanteerayo ஆயிரம் ஜன்னல் வீடு இது அன்பு வாழும் கூடு ஆலமரத்து விழுது இதன் ஆணி வேறு யாரு அடை காக்குற கோடிய போலவே ஆயிரம் ஜன்னல் வீடு இது அன்பு வாழும் கூடு ate awo Sofia we yabagambidde nti bw'oba olina emyaka 24 ng'okyasobola okusaba bazadde bo ssente munnange ate ye COVID-19 yeeyiyiza n'abeera ng'asaasaanira amawanga gonna kati naawe beera nga weeyiyobera omuyiiya osobole okuba nga weetuusaako by'oyagala bwetutyo bwe tutambudde olunaku olwaleero tweyanziza awo nno otuwaddeyo kaka supageti akeka sinze nokuyinza olaba abe ku supageti wamala okwogera ne supageti sikulemerako nakubiibiita oli waka supagetiwamala okwogera naye nze bye tebinkwatako ate ekirungi nti tuli mu kwarantini kati ogenda boolagawo ne bwoba toli mu kwarantini nze ali ewaka tebinnuma wamala okwogera naye nze nga nkubiibiita nga nkuwa masaaji nawe ewaka esifaayo sitawana kulemerako tebigasa lekera negenda netuusa buli omu gyasula naye ate neemala nefundikira ngaezze mu nyumba yaayo kati naawe genda okola byonna kasitedde ewaka nze nga mbiibiita ng'okomyewo okomyewo bali obo balese nze tebingasa nze ndowooza kamberekereze era ndagira edolentrisha bwetyo bwe tubadde nga tutambula kambagalize weekend ennungi tugitandise olunaku lwakutaano ate abantu bagamba akakuba akafuuyirira ebweru bw'oba oyingira ekibuga funamukoka manvuuli obafunamu kekigiri kooti muno mu studio mwo tulina okuba nga munnyogoga ekyekkooti tofaguma wini ayagala kooti guma muno mulina okuba nga munnyogoga tulina okubeerako mu winta kasita gw'otaddeko njitaddeko naye nange lwanaakola ntya munnango obeera nawulira oyagala okolereko mu vesiti osobola okubeerawo oli smart by the way atyampewo tewali mbeera yonna yonna egenda kujjako bwa smartness bwe so feel free oba empewo ekufuuwa olina omubiri tusha kankubuuzeyo ekibuuzo kimu ng'ogenda mbuuzaayo taata wange kirungi nnyo ebiri mu paalamenti naawe obadde obigoberera obiwulira kakati gw'oyogera ki ku nsonga y'ababaka kakati paalamenti egambye mujje mutuwe embalirira
mutuwe mbalirira abasasanya sente choka president ya gamba mbalirira mwino juo wato ne jeno abaka wagamba fetuli answerable eri parliamenti wandi genze nani na presidenti kutwala sente ku district kugenda kuzigula mu mero juo we mbalirira gwe owa social media okay ekintu ekyo nze nyinzo gamba bwenti nti sente jezava leke mbalirira jebedda kubanga ye yazifulumya buli omu ne babeera nga bamuteera ku ki ku akawunti ye abazizzaayo bali balungi ate nga tusuubira zikola omulimu gwe zaalina okukola eyo point gy'oyogedde yes ebadde point ya mwezi jezava gye babazze embalirira point ya mwezi omukyala awo